Banna Uganda babele Boston mu America baze mu bungi ko Hilton Hotel okuwaye ettofaali lyabwe ery'okugula medical mobile van enetambulanga mu matu naddala mu byalo okuwa abantu ba Buganda obujjanjabi. Emikolo gibadde mu kizimbe munda ekijjudde ne kibooga olwo n'abalala ne bayimirira yadde nga basasudde ddoola eziri wakati w'12 okuyingira okulaba ku Katikkiro Charles Peter Mayiga n'abakungu abamuwerekeddeko okubadde n'omulangira Jjunju Kiweewa. Abantu abadde banekedde mu makanzu n'obusuuti Katikkiro bamwaniriza mu ssanyu n'oluvannyuma ennyimbo okuli olw'eggwanga lya America, ekitiibwa kya Buganda n'olw'eggwanga lya Uganda ne ziyimbibwa. Abantu be Boston bategese obubaka bwabwe eri bonna abakunganya okubalaga nga bwe buli obuvunaanyizibwa bwa buli muntu okusobola okusonda ettofaali nga buno baabuyisiza mu bitontome ne mu katembe ebizannyiddwa abakyala babeerayo. Nga n'entambula abangi tulagirina owekitiibwa w'otukidde wano kati ng'abantu bano bonna bonna b'olaba ng'embeera y'obulamu ewaffe ebatuma bubi olwaleero tuli bamalirivu okubako kye tukola. Oluvannyuma okusonda ettofaali kutandise nga bano basoose kusitulayo banene mu Boston buli omu ne bamuwa akazindaalo yeeyogerera eryaleese nga bangi babadde mu $15 ekireesewo ebbugumu. Ab'emikwe baawa mmeka? 15 mu kano. Baawe Boston tubeera kuwa mmeka? Emikolo gy'okusonda nga gigenda mu maaso abatestesi balangiridde nga bannyini kifo we bagenda okukiggala olw'omuwendo gw'abantu ogususse nga bangi bazze beevuga ate ng'emmotoka bazitadde wabi. Waisa akaseera katono poliisi n'etuuka era n'eragira emikolo gikome olw'obungi bw'abantu. Kino kireeseewo obunkeke n'ekidiridde kwe kusaba Katikkiro ayogereko eri abantu nga bangi ababadde bazze n'ettofaali bazzeeyo nalyo olwo ne balagirwa balirete ku Ekleziya ya St. Mary's Katikkiro gye yeetabidde mu kitambiro kya Misa. Mukogera ku Katikkiro y'ennyamidde olw'abantu bano abeekubagiza obutakyamu. Wano tuyina we twogerera yali mu Amerika bwe bazaala wano we tuli eyayogera enjogera abantu gye baagala ennyo Amerika tobuuza kyekkoledde weebuuze ggwe togikoledde ggwe Muganda ogikoledde ki emirundi mingi mwogera tyabemmengo tebakoze abaami tebakola abaamasaza tebakola gwabuuza ekibuuzo ekyo okoze eki kakati okukolera Buganda bino bye bimu ku bintu by'olina okukola ekisooka oteeka okuwulira Ssaabasajja Kabaka wano we baŋŋambidde nti ebiseera biweddewo nga twafuna ettofaali lya 2017 ndowooza enkya tunaafunira naye balejo bannaye mwebalire ddala nsanyuse nnyo okubalaba abanaasobola enkya nammwe munajja Ssaabasajja Kabaka awangaale. Katikkiro wano akunganyizza ettofaali lya $2,127 nga bwe bukadde obusobo mu 5,000 nga zino za mobile van. Sanyu Robin Namweruka yakusakidde gulye yino ku Rabukedde TV. Omwana wa Kabaka omukulu y'ono Kiweewa y'ono omwana wa Kabaka omukulu omulangira Kiweewa Crispin Jjunju Kiweewa is a title temumulaba mu Buganda abalangira tebafukaanirira bakoti bayimirira bakoti. Namulangira ibirira ko abantu bakwetegereza.